abali ku YouTube channel ya Esther Potter bona te inkomyeo nga tulina ebibuuzo bye twagala okubeera nga tubuuza abazadde oba abaana bwe tubasanze ku street tuba tumubuuza ebibuuzo naye nga tetunagenda maaso na kibuuzo ky'olunaku olwaleero twagala osubscribinge ku YouTube channel ya Esther Potter bw'omala okusubscribinga osobola okutwegattako nga otubuulira gwe ansi entuufu olowooza eriki ku kamera kuliko Ronald okuva mu Roland's Furniture ate era ng'omusanga ne mu Wado Pictures bakwata ebifaananyi osobola okubeera ng'obakubirako ku ssimu genzi gy'okubeera nga nkuwa maaso awo ekibuuzo ekisooka abaana batera okuba wa holiday work ng'omuzadde olina okumuwa ansa kakati twagala abazadde oba n'abaana be tuba tusanze babeere nga batuwa ansa ekibuuzo ekisooka the boy is very tall the girl is not so tall Rewrite as one sentence using as. Question yeno. The boy is very tall. The girl is not so tall. Rewrite as one sentence using as. Osobola okutegata kwango tubulira answer entufu ne soka o subscribing ku YouTube channel ya Esther Potable. Jebale ko sebo. Bampita Esther bakuitani. Bampita Semanda Ronald. Semanda Ronald. Yes. Omwana wo bamuwadde obubuuzo buno. Oyinza kumuwa ansa ki? Nga kibuuzo ki? Ekibuuzo kigamba. The boy is very tall. The boy is very tall. The girl is not so tall. The girl is not so tall. Twagala okozese mu sentence eyo ng'okozesaamu as dash dash as. Kankwene kitabo osobola otujulizaamu ansa eyo question yeeno yerwa yeeno esoose waggulu the boy is very tall the girl is not so tall rewrite as one sentence using as yes the boy as tall as obadde nojjirira obadde ojjirira ansa yeyo tugende mu maaso obadde ojjirira gimaleyo emirimu gyo ogimalirizanaye emirimu ogimaliriza katusooka okamalirizaako bana ekiyiza okubaza ekinnamyaza kale ekiddemu ogusembayo kubanga nze ndaba ojjirira naye galo gwolemeddwa oteekamu question eyo ntuufu giddemu ogusembayo kyenzizemu ali kyembanziramu kyobaddemu nti sikiwulidde bulungi Kuitan. Nakiseka Rose na nyombi. Na nyombi osoma class ki? P6. P6. Kakati nsaba onsomere question yenu. The boy is very tall. The girl is not so tall. He write has one sentences using has. Katimpa answer yacho. The boy is Has the boy is very tall, has the girl is not tall. To demo. Has the boy is very tall, has the girl is not tall. Jebaleko sebo. Kale nyavu. Awe jebaleko. Bampita Esther bakuitana. Bampita Ligani. Regan. Regan ekibuuzo ekisooka nsaba okyesomere kino. The boy is very tall. The girl what? The girl is not so tall. Rewrite as one sentence using as. The boy is very tall as the girl is The boy is as tall as the girl. To dembuto.
the boy is as tall as the girl. The boy is very tall. The girl is not so tall. Rewrite as one sentence using as. As. The boy is very tall. The girl is not very tall. The boy is not as tall as the boy. The boy is very tall. The girl is not so tall. The boy is not as tall as the girl. To them. Sorry. The boy is not as tall as the girl. Kale bamta Esther bakuita ani? Bambita Charles. Charles. Kakati omwana wo. Enyabo. Bamuwadde homework. Enyabo. Oyina okumuwa answer. Enyabo. Twagala omujulize w'ekituufu. Enyabo. Twagala osooka osome question yenu. Enyabo. Yebase. Eriwa. Eno. Number one. The boy is very tall. Mm. The girl is very so tall. The girl is not so tall. Yeah, yeah. Mm. The girl is not so tall. Yes. Yeah. Mm. In bracketing, write as one sentence using as. Katito agalo mu answer entofu. The boy is very. Mm. Is very tall. Mm. As the girl. Jebaleko. Kaina jebale. Kale bamta Esther bakuita. Bamta Gloria. Gloria. Oli mu kibinachi. Class ndi mu form 3. Form 3. Kakati brother oba muwadde homework eh? Mm-hmm. Nga wetaga okumuwa answer. Yeah. Twagala omujulizeemu answer entufu wano. Soka wesomero question yeye. The boy is very tall. The girl is not so tall. Mm. We write as one sentence using as. Answer in Zamuachi. The girl is not as tall as the boy. To them answer? The girl is not as tall as the boy. Jebale kosevu. Kali no jebale. Kali bamta Esther bakuita. Bamta Robert. Robert. Yes. The boy is very tall. The girl is not so tall. Write as one sentence using as. Mwana oba muwadde question yeno yinza muwa answer ki? The boy is very tall. The girl is not so tall. Mm. The boy has tall than girl. The boy has tall than girl. No. Dembuta. The boy has taller than the girl. Okay. Answer to give them all same by. The boy has the boy has taller than the girl. The boy is very tall. Then the girl is not tall. Obaye wanutade woso. Katitua agala mu sente seno kuzese as. Yes. The boy is very tall as well as the girl. Okay. Answer to jidem. To jidem. To jidem. The boy is very tall as well as the girl.